Nemuteka nemukeresia mudairema. Saturday ya tugenda mu Thanksgiving Mass. Okweba zobu kadebitano. Amina. Gwe ya laida nti sidani mwega na. You know people are forgetting. There are so many people that are knowledgeable, but there are no people that are wise. Mwango ni mkatulichi. Adono gamba, temu wada kubakule embeze Buganda bezimbye. Buganda zimba babi. We don't command respect or honor. We leave it. Further raising the pertinent issues. Fenafena kutwadi kwefumintirize banga. Abagobele densonge, you know, that's why to raising. Toina ngiri jogenda convincinga muntu alina edini mwye, muntu alina ensa. Nomu gama tini ogenda otesetesu wa mkolo. Webaze. Webaza katona. Webaza. Gokusima. Wakati. Mkusiko muguwa okuliwo mugwanga lyo mugwanga lyo nayo na Uganda ogokulanisa enguzi nga gwe go ndoza maka guno kuzanga kutandika scandal ye bade number 1 ku list yakuma yespark bano bakamba bagenze kujja mu ruva nyuma ensonga yo mukujja kwa yemwe namwe nabajukira mu mwezi ogwo kusatunga etandiso kubangejja abantu banje abeyawulamu abantu banje abayolekereza obwanga Robert Chagulanyi Sentamu principal NUP generation leader yamugamba yenonyeza bibye ali mukulwana ntalo omusajja tamwagala nebidala tainawo majire mu kufuga ebi byonna byonna ekibina kya buluzamu alwana Buganda alwana bateketeke nibabyogera wayise emyezi jijini ebiri kitundu esawa zino ensonge the whole nation kechali Robert Chagulanyi Sentamu nakachika kakafuza ka NUP eri ku buli munna Uganda esaba zino batakulanyi center muwali ali mukunaba mungalo yabivaako dda nakola ati nagamba mpira naguba sunda yes. Kati egwanga lyonna liri mu mpira liguna abali nnyo okitegeera kati father yach ekituyambi naye olabye ekintu ekyangu wekitandisa okumenyamenya mu institution eyamanyi tikati father ono wayogera olowooza ki bishop atwala chachi yonna yaba alowooza atya father chibi wayogera like ensonga y'omuntu omu etandisa okuyingira mu institution kyenagamba luli ensonga eno yatandika okuyingira mu Buganda nti baliwe bayogera baforma katikiro nabo ne bavayo badani mulika like omuntu omu ensobye emu mwagalo mu defendinga etandisa okumegula obutundutundu kwatidde n'abantu abalala badde abensa twayogera kusema muganda wiiki ewedde musajja yabuna yabadde atambula obulungi mu bintu defending is friend n'ayogera ebyo kitegeeranzibu nnyo nzibu naye bebagizibuwaa singa bakola ekyamangu Kyagulanyi yakola kyamangu Robert Kyagulanyi Ssentamu is excel yakola ekyamangu nagamba lemiruzi let us rewind the time tujizeye mabega imagine Robert Kyagulanyi Ssentamu akubanga yabadde defending ensonga ezo struggle yonna yandibadde kutaka olwaleero yonna wekufunawo obudde seconds 10 wefumitirizemu zeyakatanga if only Bobi Wine had kept quiet yes right now bali mugambye mu situation eno Uganda jerimu nga kati ye topic yonna nupu yandibadde gudenge FDC oba UPC oba bani nga struggle emenya abantu tutobulambo abantu ewere down kati ye yakola ekyamangu whereby saba zino NUP is exonerated but other institutions are falling down be aware of the falling debris bachi tugamba ngoyita kubizibe bia we ugenda kujja kulinya bano ugenda ogweyo wansi kakatula banga institutions ezamanyi wezitegendirize era kulunaku olwa olugendo baya biri mulumi tugenda koma wano ku lwokubiri tugenda ku analyzing omukolo ogwo nagonna naye agakatula mugulu ngenda kubulira before lwa kubiri ogenda kulengera enjatika mu bantu abamu eri abantu obulumi bw'abantu bagenda beyambulira ku luno Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina property ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo. Esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District.
contact esimu 0753319M oba 0705 9993. Tufunde ku WhatsApp plus 9713782888. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola kumisango bula lya abana gwa yali mu kuzala abona abona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi gyonna akabi obwavu ataina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toina mirembe toina mirimu nsangi bwa lugalambu kulwe jinja osobola okukuba ku namba ezo aliye wala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel be in the no ngabuli jo tubira okubanga tuba updates ezenjawulo okusinzira ku biki ebitambula mu gwanga Uganda. Of course every Tuesday tubira na wine balkes at the Juggernaut. Wine Frank Antambi. Eyagamba anti no agenda kubiranga akonkalinga. Wangamba ogenda kubiranga okola ki? I came I saw one day. You konka. One day nchali nchazimba chintu chambe kolampo. What conquer do you need? Sebo nchali nchabuze emyaka ngabiri. Myaka ngabiri. Kubamo chali wa bategeke mu industry. Abategeke? Nafe sebo twafunya abategeke eno mu industry abateke teke. Abatoga abafete tetuina na kuogera. Mwenda mwina kuogera. Boy balina okuogera. Mwe bali. Ngamo politics waliyo bagundi bote abateke teke. Neno twafunye eyo. Kati nchali no balwanisa. Tebagenda. Zendaba wa malada. Anyway, nyongero kujukiza tukutusiwako Almonta wa Enterprises Uganda Limited banafa wa real estate basangu wa nansana kuma kastutu kwa utikotela Ivory. Uja kubula ba Almonta wa opposite. Enamba ze simu ezo zilaba. Nengama antaji ya sinikizaje musomi wa dua. Goe na ine vizuwe bie njaulo. Osolo mkubila kono belanga akusumela kudua mpola mpola. Ategu ya galo gende Canada. Nengama African Canadian Convention. Gunogo kwago mwezi gulina. Okufuna mu invitation niyo. Ebintu benga bikutambulira mulongo William Jali e Canada eyo okulaba ngo ogenda mu September nga olabe namba ya simu Frank Sebo muno wachi bagamba chi ndi muko kukisenyigana chiyego nonsonywa nenja gezaako fenna era ku the final channel noza twasemba yo kubanga tukola fenna era obadde mulwadde badde wansi nyo era lero lwenzizemo okusituka somwe namwe na ade bambuza ko banaye ensonga ezivuga eggwanga zoka sitazibanga weziri mbanja kukwewaliriza badde sirikiria bulungi naye wendi tujja kwatambula mpola mpola akatunda kajja kujja oina abantu abakwagala abali eyo US abantu bange batera kunja galira mugwe banna gabe namba yesu mwa number 0701 87 09 59 akatunda kazaneru na akatunda kantambi kana itoko bane tujja akatrace eri anaga mato akatrace tumukubye nyoro kokola trace yajja kunyo busigo binyobutunda so basebo ne banyoba ne mbaniriza ko nyoro nakunoro okubiri mugenda kubanga mulabira mu nseze njawulo amanya Frank Ntambi Wayne Balkeza the youngest East African professor, the juggernaut, the renegade, the encyclopedia, the man, the myth. Later, I told you guys I'd become a legend. I came here one day, I'll conquer. Zom Saja, Jangi, Balaba, Satin, and Balaga. Akusanga, roundabout Nakolati. Zom Saja, Kusanga, Masanga, and Yankuli, such a way. Yemelang and Songwa, Denga Budo, Gujabalin Yakumuchira. Okay. Onako, Rwadero. Tuline Songa, Nganya, Kusatu. Tuline Songa, Yan Nema. Tuline Songa, Yaba. Nema itambula muno Buganda Land Board Nema Buganda Land Board Rubiji Rubiji abantu basengudwa mu ngeri engeri embi enyo nayenga wali loopholes nyingi wali ya omuntu abadawo obusulu ato omuntu aine chapa mu ngalo ato omuntu kiraga omulazenti nanyini yes echapa eto nsubira kibakiva ku Ministry of Lands yes so simanya ani agaba byapa mu ntobazi ate na agamba to ebyo nabyo biwamvu yes then tulina Bafadha batabus bafadha batabukido mukolo maji abiri mulumu twabagamba silwa mukaga ba mukaga lwakutana abiri mulumu na balwa kumeka Trace Trace producer abiri mulumu ruddi lujja kuba lwakutana eh weekend wengedde chitegeze wengedde naye omukolo je gukomyo okwengera anene banadini jukira bagamba okusaba okwebaza okwebaza kati bananyini dini banadini bagamba twebaza biki bino biki bye twebaza olwo mukuru yawandise baluwa nga juwandikira Kampala agundi Archdiocese yes waliwo no mulalero we Masaka era fag nagamba tusaba chi tusaba chi tusaba kati chitegeza omukolo guno Buta detuliza okulaba omunadini omutekete agenda okusoma emmisa yes. Tutuso okulaba ku mukolo ogutali iko fana nenga gwa kusaba tugenda batubitu manyi waliwo muntu wafa ne bagamba abadde tasaba takola ki abalokole babuukawo mangu awo ne batandika okusaba Chitufu. So tuyinza okulabayo
okwebaza ekitovu nga naye mulokole yakusaba maybe kati yawo nawo tujja kunawo obutambi butambula n'ebbaluwa zitambula yes tulinawo ba MP bano ebasanga n'obuwumbi mu nyumba aha akamba polisi egamba sise namuju akamba bamutadde naye akamba kyekyali kimutesanga abalala bakyali bakwate ku nsonga ye yali amaze okufuna bail olwo yali atuukiriza securities na biki ebyo n'ebyetaagisa nga yali akikoze mu bwangu nnyo yamugamba no ojjukira jjo kyerini ku euro ya 2000 euro ya 2020 yali mu 2021 ngasika saka ngagenda kuteeba n'agamba waakiri kati akamba yabadde amaze okuyabula okuyubuluza magistrates tetugamba nti ekikolwa ekyo twakisanyukidde wabula ekyo kikolwa tuzze tukirabanga abamateeka bakikola yes. Poliisi n'ekwegaana buli omu n'akwegaana n'olumala ne bakuleeta twabiraba ano ku baseggirinya yes. Twabiraba abantu bangi babulaka mamba bize bibaawo kikolwa si kirungi wadde yembeera ye yaliwo ate nawulidde waliwo ne lisiti eyafulumye bemubi batandise ofuna butripu bayitamu ebintu by'enguzi abamu bali ku booda ebintu by'enguzi bitabuse mu Uganda okwala kuli ku nsi ezimwe ziri ku booda then waliwo ne wezigidde mu mbadde tujja yes. Nga waliwo wa Piero U obujjukira ebbaluwa ya Gashumba kuna lebo mawande Mike ngirabika etandise okuluma so tutandikire wa Frank mbadde sinaku kujjukiza abantu bane munno wachi kanzoke mujjira udala munno wachi mkutu ogulaga films z'abavijezi ba Uganda gosobola okusanga ku mutimbagano ku website yaffe www.munowatch.com oba ku application ku Android ne ku iOS simu zino iOS zi iPhone ogenda mu Google mu Play Store eyo ye iOS enebera kyeno Android en Android eno iOS ogenda jetugulira applications n'ogiteekamu munowatch ebeera yabwerera okugifuna okugidownload nga si ya ssente wabula tujja kwetagisa yo emitwalo esatu nga subscription fee buli mwezi obeere ngaotusasula naffe ba content creators ba VJs abakola omulimu ogw'amaanyi okuvunula firimu zennungi ennyo n'okutuwa firimu content buli nnaku ku lunaku obeere ngaolaba ku munowatch okwo okumanya ebisingawo genda ku mutimbagano gwonna gwonna gw'okozesa gwonna kwetuli otunoonyeeko ojja kubeera ofuna enamba zesimu just in case of any inquiry oba kweri obanga waliwo kyewebuuza kyonna kyonna kiba kikulemeredde okubanga otweyungako beba munowatch naku olwaleero era still nyambaziddwa muganda wange educator Educator ntakoma kubanga akola buli bwambalo bwentera kubeera mu bukafuta and suit so akola ne zino suits zino ezili personalized bulungi nnyo ngekufitingako ngekugwako ate akolera basajja bokka akolera n'abakyala akolera abaana abato akolera abakadde gwe nawe nanga kidiringana kubeera nga kyalaani kutunga omwana oyo educator nibane mbere nga mumuwagira sangibwa ku Atlanta building opposite ku Path Theatre Complex ku namba y'essimu 0708693483 yesebo tutandikire kuba father ndo fetu inza yesha akatambi kano nemuteka nemukerezi ya mudairema Saturday ja tugera mu Thanksgiving mass okweba zobuka debitano amina gwe yalaira ndi sidani mwegana you know people are forgetting there are so many people that knowledgeable but there are no people that are wise ango rimukatulichi Adeno gamba temuwata kubakulembeze Buganda bezimbye Buganda ezimba babbi mbabe bizibwa we don't command respect or honor we leave it singa musanga akawungezi kalero ngani wali mu discotheque ayo kabaka ya rwade araje oboyo araje wawa father no naeta wena mushimwa chijeyo waraje omujukira nabadde ne radio nogamba abantu n'abataka bagenda mu state house babagulireyo ku ttaka ekyo kyantiisanya buli analiza mu diro y'okumpa obutwa njja kukima n'abaana bo n'abalabe munaku ezo father laika yasoma kali the dead are not dead muwe amasaga olunaku lujja kukya the rough to pay greatly buli abonyabonye omuntu kituufu ekyo father yabulidde misa yatuuse ne mu lubiji kano kagama Mudaga nemukerezi ya mudairema Saturday ja tugera mu Christmas okwebaza obukadde bitano Amina gwe yalaira ndi sidani mwegana you know people are forgetting there are so many people akandu ko kwekalika aka father inawe yagambide wanu wagambira ki ngo oli mukatuliki adeno gamba temuwata kubakulembeze Buganda bezimbye Buganda ezimba babbi katutandikira
But father, Thanksgiving ya rwakutano. Pija gamba la mkaga, I want to be sure. Waga mbabi ni murumu. It is 21st. 21st chitegeza rwakutano. Today is 18th. Okay. 21st chitegeza Friday ku kalenda yango. Kujja konga Android ebala bulala ku iOS. Wagambye bajita ki? iOS. iOS nga yo kalenda ya yondala. Ado wangambi walu ni father yale sechi wandiko. Na yotu chisomeru mtu bakwate rumu. Bafata tuwakwate kuru. Tusoke muono. Echisoka, tuze tuogiri nsonga zino. Abantu ni batu hita manya. Ni batu intimidatinga. Abantu obubi. Babadiba ina institutions. Ezitu gata ganyazi mwebe kwese. Be kwese mudini. Bekwese mu byobu wangwa nenono okitegeera omukulu ayogeru wako ino tetujja kwebuzabuza yewe Masaka Mathias Mpuuga Nsamba era yagenda okwebaza bweke nyine nyini za neru nakubuuza ku lwokubiriri lwe olwaggwa nenkubuuza tugenda kusabira ki what are we going to pray for andi nange nengamba tugenda kusaba Katonda olwawadi Ekigiraasi. Naye no ngambe ekigiraasi ekyo ate osobola kite batemamu ne bakigaba mu cash. Oba okitegeera. Father raising the pertinent issues. Fenafena kutwale kwefumiitiriza ebbanga. Abagoberedde ensonga eno zaffe ze twali tureizinga. Tolina ngeri gy'ogenda kukonvinsinga muntu alina eddiini mu ye, omuntu alina ensa, n'omugamba nti n'ogenda oteseteesa omukolo. Webaze. Kwebaza Katonda. Gokusima. Wakati mkusuko omuguwa okuliwo. Mugwanga lyonna. Mugwanga lyonna yonna Uganda ogokulwanisa enguzi. Nga gwe. Gwe ndowooza mwaka guno kubanga kutandika scandal ebadde namba one ku list. Yakuma. Yespark. Bano bakamba bagenze kujja mu luvannyuma. Ensonga yo mukujja kwayo mwena mwena abajjukira mu mwezi ogwokusatu ng'etandisa okubanga ejja. Abantu bangi abeeyawulamu. Abantu bangi abayolekereza obwanga Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu principal NUP generation leader yamugamba yenoonyeza bibye ali mu kulwana ntalo omusajja tamwagala n'ebirala talinabo manyirivu okufuga ebyo byonna byonna ekibiina kyabuluzaamu alwana Buganda alwana abateeketeeke ne babyogera wayise emyezi gigino ebiri kitundu essaawa zino ensonga eyo tekyali ku Robert Kyagulanyi Ssentamu nakakika kakafuza ka NUP eri ku buli munnayuganda essaawa zino Robert Kyagulanyi Ssentamu waali ali mu kunaaba mu ngalo yabivaako dda nakola ati nagamba omupiira nagubasuulira yes. Kati eggwanga lyonna liri mu kumpiira ligunaaba weebale nnyo oba okitegeera omuntu twagambako abantu ku civic education civic education is for everyone whether oli lawyer whether oli musindisi wa kigali whether oli wa boda whether oli musawo oba oli munnaddiini oba oli wa byabuwangwa engeri eggwanga lirina okubanga litambuzibwamu ekukwatako directly tubadde tulina obuzibu mu ndoza mugina emyaka omunaana oba ekkumi nga ba leaders ab'ennono n'abeddiini balina engeri gye besikasikamuko ku nsonga ezikwata ku ggwanga naye nga tedda kyalingawo naye simanyi mukulu takitiki gye yazannya n'abeera nga abasinga bali silent alina creating ababe yakuriyetinga ababe era mulimu omu gwe tumanyi buli lwa sande ku kituuti kye nga yali yakifuula kukuba Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tasayitingako mu Bayibuli abeera ku Robert Kyagulanyi Ssentamu kino okiraba kakati balinga ab'eddiini bali ab'ennono betumanyi nga bali very silent kati we nalabye father oyo neŋŋamba okay mukyalimu ko so no yekka ne Father Chibi yavaayo ko wali emabega yes even during the 2021 elections yes waliwo bafather abavaayo nga balina ensonga ze balaba ne bagamba naye ngaabambi balubatu oba okitegeera naye toyinza kubanenya sometimes abantu abamu bawakinga under intimidation ensonga baziraba naye ngaemimwa misibe kiringa nga naffe abantu ku miliyoni ataano ze baabaze bantu bameka bomanyi mu Uganda basobola okuvayo ne boogera ku nsonga zino mu bulumi bwazo sigga abantu baba tebaagala zoogerako baba baagala naye olumu kuba wabawo okutya okwo era ffe abantu abazoogerako bannange mutusabirengako gye mubeera n'osindika essaala ewantambe ewowazzame mugisindikanga kuba si byangu kati omukulu kyayogedde ekyokubiri ekisooka togenda kwekweka mu ddiini nga waliwo ensonga y'obubbi corruption it takes forms za mirundi mingi tulina okuyigiriza abantu corruption kye ki okitegeera
okukozesa office yo nobako byoyisawo ebigenda okuyamba okukozesa public office nobako byofuniramu to benefit you, you privately you as an individual no yes ebiranguzi kubakati bali abagama byayisibwa parliament byali mu mateeka na ye ani yalete kiteso oyinza otyo kutula ngabantu bakulonze gwe nofuna kiteso ndi Uganda yone kulonze wabula nofuna kiteso ndi kanesime yes ndi nyimbye ne wadde ne song of the year ebyo byonna byonna ndi corruption takes so that many forms. Still corruption others ngapa thadi we ali mateka weba kibadengendo kugamba nti bana abali mukwekwe kanti no twaisa atenga in fact te bayisa na kuisa mu budget yo na because twakabira ku Hansard kata kuli chiriko but also even though in other situations in Timbamu is the chukura chenyine nyine chokoze se bifobia mu bimulimu ne mubiranga mu isimu tebigendo benefiting anga mwe bubera buli yake bubera buli ibwanguzi bubera bulabai bubera bukurupya abo kiraba ila tuba tugenze mu story yo kubiri yabantu ba MPs still the same it is still corruption but the mods zezichuka abo kitegera but onti oli yewa bewa service award ate bano basaba yoko kusigendo bawebwa munatuwake bitundu abili kuchi katuongeremo munatuwerakeyo that is also corruption yes kakati tuino guiding abana Uganda baleme kubuza abuzibwa omanyi mu na Uganda wabala aba corruption abana Uganda bajitegera webat nti owa traffic akuyimiriza no muwa it is that corruption. Is petty. That is even not corruption. That is tipping, I think. Obo chita muruja. Na ye waliwo corruption yeri grave. Oh yo, I feel is a gwe. Abadage no kufune dagala mudwali. Not ali funa because someone yetu demo office ni wewa kubibewa. Usente yo. Eya naba ntu zaneru. Tu ino kufuna anga yo kubudo kusume saba ntu kubintu bino wa manga. Wanga, waliwo ababu mingese bita kuatagana. Echo soka. Sente ezo zemula bazo nazona whether zigenza wa president Museveni kumusa suru wabi chibe nabe sente yiyo ya munansi yiyo gwe inze oli okitegera wabira obino muri descendants za president Museveni ezo sente Museveni taba yankona sente akozesa zaffe tuwo musoro na kunganya za kunganyiza na you know patronage system nga wali mukubedanga jikozesa sente yiyo wotabayo nolaga bulumi kukicho kwali abagamba ebyo wali abangambanga tambi beso nyokogera kubyo bufuzi byabali you understand kati mulimu na bantu intimidating awo ntifetu ina kuogera bya kisiru bino ebyeno katemba gemuberamu nenge gwanga lifa sige gwanga libedanga lifudde ngabali bbie inze kenyine nyine ngenda kusafaringa omwana wanga ngenda kusafaringa no muzukuru gwanga ligenda kwali yonono nawo yenyine yakugamba to byogera ajja kusafaringa wadali ajja kulwawo okutitegeera tasobola kitegeera neka lifa abakitegeetu ino kubanga tubulire gwanga ekyo kubire ku father ayogedde ku nsonga ya Buganda muri mu kubanga mukuba omuntu gutesetese ensonga ezo ya mtu yazogera yali omubaka Medard Lubega Sseggona yali gundi yali gundo no Masaka Pokino Mujaji yes ne gundi nazogera yali Sseggona yazogera nti Nekatikiro. Oh, he's tracing guys. I saw him. Trace is man. Chavade. Alai katate gede tinsi. Bade muruade. Nangi sin. Oh, chete gida. Abas oge de bachi. Banji. Abebi ti. Wanga trace wa oge de no woksa. Ntino. Waba wen songa kumuntu. Ngaya abubi. Ani sigena chi sa walanzi corruption. Puli langa chiri na jesi. Wenjoge da corruption. Chite chijati. Oh, abubi. Kanze kanje deke corruption. Ensonga z'obubbi we zibaawo tulina kuzoogera nga nsonga za bubbi omubbi ku byalofe gye twakulira yakwatibwanga ekyawo ne kimukola ki etandaalo yamugosa ne kugamba there are punishments given oba kitegeera enaku zino abantu basungula namukko ennaku zino gina emyaka 12 n'ebipira babookya bayokyanga nayo oba kitegeera that is how obubbi to society we were treating tebikyaliko nti nono muganda wange era singo okyogera gwenda wabakubira omubbi weyogeze ojoga abandayo temumukubo wange owanga omutenke mubba mwenna bakuyitira onawe bakutaya ku ntandaalo kakati esonga yo weyajja twajogera kuba 90 ensonga omukulu jagenzeemu si ya bulambu lukufu chaino kukola ABCD and ekyasinga okubeera nti kyenayagala mu ntandikwa there were options tebagumusalira ne amugaga gwe tukugobye genda nedda bamugamba ensonga yiyo mu ddiiro ne bagiteesaako ye kenyini nyini yakuba yeegaana n'agamba banaye ngitegedde
era mu nsonyi we kingendo kimu mumpe mu just akadde katono ngindi nteketeeka abantu bange nimbeyo publicly netonde sina kindi mukomyewo ejuguli etereke waitawo banga tono ebintu nebyefuula omukulu ensonga y'obubbi n'agikozesanga ekyokulwanisa nti nno bamulwana bamuwalana lw'amagezi ge amangi ennyo aga Albert Einstein gona gona gali mu ye aga Plato gona gona gali mu ye agaba wentu athimira Michael Scofield prison break gona gona gali mu ki gali mu ye omukulu era ensonga lwaki akola ki awalaniwe kati bana abala bali mu defending babulwa engeri y'okufuna public ebegatteko mu bulambulukufu ne bafuna kadi zebiri zebazanyiramu nga zo ziri sentimento oba kitegeera ufuna nti nno omuntu kasita omugamba nti nno olaba ono katugeze oli mukyoli ndi musoga tribes eziri eyewala oli mukyoli ndi mudaama kali omukyoli nobera nga onwana nze nno ogwa entambi tebasobola kuwulirizaoice of reason bagirawo batuwala nalwaggwanga lino tribe eddiini ebyo gyetuva gyetudda biri sentimento kufe bibera ku mutima tebibera ku bwongo oba kitegeera kakati abasajja bali bagezi nnyo aba bali ba defending ensonga y'obubbi baana banga tebagenda kugiyisa mu ngeri ya kuginyonnyola batagamba kati bano katubazanye kadi ya ki ya tribe tuteeseteese omusajja waffe gwetekeddetekedde ebbanga omukulu yagamba owebusiro do you know how much time it takes to build a leader like Mpuuga instead of saying do you know how much time it takes to build a thief like Mpuuga tugamba leader tusigaze bigambo bye leader biagamba biagamba okiraba ne baje kweka kati father yatugambye banna kuba father musajja muganda ndi muganda oli muganda nti we mwogereyo point ate banna fala kwabo basirika bambi ne ebe confirming tuli babbi kati wachi mba mchitoyo fena fena as a generation obo kitaba fa bakatuli ki tuli babbi tuli mukuzimba mubbi fa baganda tuli mukuzimba mubbi Chibabagalo fala chagezako chagezako gamba ndi fe Buganda duwe twatandiko kulanga tuzimba babbi obo kitegera yensonga jali mukwiranga raising langa twajogerako abakolo bagirese so mukumaliriza ensonga yo father soka wanunze mwebaza ekikola kiyakoze kyachi kya buzira obo kitegera wakati wano ngabakulu kali yadi basinga kubanga bazanya muvuji bali basinga kubanga bazanya kufuna those institutions zibegatteko zibiri mabega wazo kadi biri ezibade zifuka politics we masaka wa demokratuli china mmengo erane omukolo ogula kuli kitovu nuli kitovu wali wasibuke dini we bali obo kitegeera kali zo kadi yadi bazanya nyo because zina block of people the block josanga the constituents ababerawo which won't listen to reason it will just be ndio mukatuli chiwa fe Francis ntambi mumuleke nenga ntambi gabagamba okuleka ina byakoze kuchale mtawana obo kitegeera takati aba bakulu bade basindo kwekana kinyambye nyo ntia ensonga ajogedde ate wakitiibwa nnyo mu ddiini eyo tabeera nga nze muntu wa bulijjo zibajja gamba nenoonyeza byange era leka biyo tukateekawo ng'ali ku kituuti wali wali katonda wenyini n'amagandula ge neggandula yes neggandula oba kitegeera ali ordained bulungi nnyo omusajja mukatuli kyogenda mwesa mu maaso nti yabadde azanya amalulu oba kandolindoli oba kiraba ensonga n'azoogera kyansanyusiza nnyo owookubiri kati ono so kati father yenga chachi katugamba avuddeyo ayogeredde chachi kati omukolo gugenda maaso guli kitovu kati reverend father agenda kola kati gwe bayi gwebadde bayise okusaba in fact gwe bayise yene baluwa eyokubiri agenda kuba ava mu diocese nagwe nawulidde gwebadde bayise kyobola nti ono owokubiri gwengenda okusomera Francis Ojokwe yagiwandisa ebaluwa agiteeka eyo omukolo so abakulu bagaye gwa amaanyi kati gwosuubira bagenda kuleta father wa parish bagenda kuleta omusa okitegeera kati father yakituyambye naye olabye ekintu ekyangu wekitandisa okumenyamenyamu ne institution ey'amaanyi tikati father ono waayogera olowooza ki bishop atwala kyaki yonna yaba alowooza atya father kibi waayogera like ensonga y'omuntu omu etandisa okuyingira mu institution kyenagamba luli ensonga eno yatandika okuyingira mu Buganda nti baliwe bayogera bafoma katikiro nabo ne bavayo badani muliika like omuntu omu ensobi emu mwagala mu defendinga etandisa okumegula obutundutundu muekwatidde n'abantu abalala badde ab'ensa twabibera kusemu gyouganda wiiki ewedde musajja yabuna yabadde atambula obulungi mu bintu bye defending is fred naayogera ebyo kitegeera ensonga nzibu nnyo nzibu
Nebe bazizibwa singa bakole chama nguchagulanya kola chama chama ngu Robert chagulanya seta muze kisere yakole chama ngu nagamba let me lose one let us rewind the time tujize mabega imagine Robert chagulanya seta wakubanga ya daddy defending ensongezo struggle yona andi bade kutako olwalero yona bwe kufunawo obudde seconds 10 we fumitirize moze yakatanga if only Bobby Wine had kept quiet yes right now bali mugambye mu situation eno Uganda gerimu ngakati ye topic yona nupu yandi bade gudenge FDC oba UPC oba bani nga struggle emenya abantu tobulambo abantu ewere down kati ye yakole chamangu whereby sabas no NUP is exonerated but other institutions are falling down. Be aware of the falling debris. Bachi tugamba. Ngoita kubizimu. Be aware ugenda kujakulinya wana ugenda ogweyo wansi. Kakatula banga institutions za amanyi. Wezite gendiriz. Era kuluna kuruwa urugendo baya bili murumi. Tugenda kuma wano kuruwa kubiri. Tugenda kuanalyzing. Omukolo ogogo nagona. Ne agakata na mgulu ugenda kubiri. Before wa kubiri. Ugenda kule ngeri enjatika mu bantu abamu. Eri abantu obulumi bw'abantu. Ekintu bagenda beyambulira ku runo kyandibadde ngekyangu okusolvinga ali nga kitandika neje kigenze olaba nga kitandise okutema enjatika mu buli wantu yes because baforma katikiro yabavaayo ne batandika okugamba waayo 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 ne boogera obutono bwinza obutayita munyo naye baba boogedde jukira buli muntu alina ekifo abeera ne influence kituufu ne chachi nayo kati bafadha baayo batandise abamu okwo batandise omuganda ayogedde father we Masaka n'omusajja wuno joke Umwami soko somo joko ate ya umwami father tayagende bino bintu bya baganda na bakatuliki musajja is a teacher and a concerned catholic from Guru Archdiocese impoza wayingira mungo mukatuliki ate na yingira mungo mu na Uganda kuba sente za parliament ya Bwanga so te bagamba anti ojoko kye chikulese mu bya baganda ebita ne byo singate byali byali yambye ko maybe Guru ejali Nibadi bizimba kabu yonjo. Tebyali mengo. So ojoko mutufo bi ingira mkwa yali mparlamenti ya Uganda. Webali nyo. Ojoko ya gambia atia father. Yawandi sebaluwe. Kuide java avaguru Archdiocese. Yawandi sebaluwa eri. His grace muluganda abachi. Wechisa. Wechisa. Yes. Wechisa chitafe. Paul Semwogerere. Archbishop wa Kampala Archdiocese. Nga musaba. Oku stop muluganda. Waimirize. Okuimiriza. Yes. Kampala Archdiocese. Aimirize. Kampala Archdiocese. Aimirize. Abakatuliki. Ba priests. Catholic priests. Obutajaguliza wamu. So ma muluzungu nze. Ovunule. Mvunule kongezeko. Yes. Ebaluwe no. Aji referencing ako. Omuntu omutuufu yenyine nyine. Kitaffe. Reverend Father ni Ojoko awandikide ebaluwa nga ono gamba Father Ojoko Reverend Abel abadi abagu era Father Abel so Reverend Father okay ri mu Luganda chechi enso ensonge enkulu ri reason yes lwache baluwe ne wandikidwa Catholic Church and the fight against corruption ewandikidwa olwe obukatuliki bwa obukanisa obukatuliki oba chachi obukatuliki nensonga yenguzi yokulwanisa enguzi okatandika bwati in January this year mu January omwaka gono His Holiness Pope Francis implored Catholics all over the world to fight the scourge of corruption Papa Francis yaita obukatuliki bwonna okulwanisa obuli bwenguzi corruption abuse of power and illegality okoyesa obyo ofisi n'ebitagobera amateeka. Yes. You too, your grace, have always spoken out against corruption and injustice. Nawe Archbishop omutukuvu. Yes. Ozze oyogera ku obutali mateeka, obutali bwenkanya n'enguzi. Webali nnyo. I am writing to express deepest concern regarding the widespread corruption in Uganda. Pandise baluwa eno okuva ku ntobo y'omutima gwange n'obulumi. Yes. Olw'obuli bw'enguzi. N'obukulupya obujjudde mu ggwanga lino Uganda. Given that the Catholic Church is one of the few remaining moral voices in our country. Nti church ya bukatuliki bwe bwokka obusigadde obutonde nnyo obukyalina ensa mu ggwanga lino. Every day we wake up to a new corruption scandal involving billions of shillings which should be okay. Buli lunaku olukya tuzuukuka mu
mumi gozo bango ba mubuta bango ko ba mumawulire agenda ku agenguzi yes mungwanga lyonna which should be helping Ugandans out of so much suffering echandi yambye esente ezo sekate ziliridwa zandi yambye bana Uganda bonna mu bulumi baitamu the voice of the Catholic Church must become louder in condemning this vice which has crippled our nation in many sectors edobozi lya church obeli obukatuliki lirino okwogerera waggulu ennyo ngalivumirira obuli bwenguzi n'obuli ake bono Obwerembekedde mu ggwanga lyonna. Webale nnyo. But I wish to restrict this letter to the recent scandal that has caught the attention of the nation. Njagala ebbaluwa eno ngitunuzeeko ku scandal kye ki? Scandal. Recent scandal. Ngitunuzeeko ku mivuyo gy'obulyake obufundikedde eggwanga lino mu bbanga wetali awala. We recently learnt that four commissioners of parliament twawulira nti ba commissioner ba parliament begabanya in violation of the law and morality sat in a meeting and distributed among themselves public funds to a tune of Ugandan shillings 1 billion and baatula mukakundi kawe bana ne begabanya billion emume 1.7 billion yes obutabalika omanyo muganda tamanyi kubala billion akatabalika kamu n'obukadde rusanvu 1 trillion ke akawumbi kamu trillion ke katabalika Zilion kikasikikaji. Okay, vingi. Biatu tawanyafu abaganda retuliba abazi. Okay. This has caused public outrage and has also attracted a censure motion in parliament. Bino birese okukaba kwa abantu okuyimusa amalobozi gabenga berwanako. Era waliwo ne enteekateekezo okubajjamu obwesige mu parliament. That has so far been signed over 145 MPs. Nga kati ababaka ana mu mwenda. Kikumi ana mu bata. Kikumi ana mu mwenda. Yawandikira. Kikumi ana mu okay. Chikumi ya namu oba chikumi ya tano. Bata deke mikono. Yes. Nga baagala ensonga eno tugiteeseeko. Your Grace, one of the persons at the center of this scandal. Omutukuvu Archbishop. Yes. Omuntu omu mu makati oba atambulirwako ensonga eno. Yes. Is the former leader of opposition, Honorable Mathias Mpuuga Nsamba. Ye w'ekitiibwa omuteeketeeke owa Buganda. Honorable. Owe Masaka, hey. Mpuuga, atambulirwako ensonga eno, omu kubo kuba commissioner. Who allocated himself half a billion shillings at that bonanza? Ye gabira ekitundu tundu kya kawumbi ku masavu agaja. Webali, chibade ninda. Ku masavu, jibali besiga. Webali. This money could have been used to refurbish Masaka Regional Referral Hospital or any other facility for that matter. Esente zino zandikoleddwa mu wakiri okuddaabiriza ebyobulamu oba amalwaliro mu Masaka oba mu ggwanga lyonna ewalala. Even at Guru Regional Referral Hospital. Ne Guru wali eddwaliro eringa ogamba referral hospital eddwaliro ekkulu. Yes. Mu Guru. Finding services like X-rays and CT scans is a problem. Ebyobujjanjabi bya buzibu nnyo. Instead of the leader of opposition raising such issues in parliament. Leader opposition okufo mufo ky'okusitula ensonga ng'ezo. Honorable Mpuuga decided to enrich himself at the expense of poor taxpayers. Ba commissioner bano omukulu Mpuuga yaddawo kwesiga masavu. To my surprise recently while addressing the media regarding the forthcoming Thanksgiving mass mukwewunyisa to my surprise ekyanneewunyisizza waliwo yali ayogera kukusaba okugenda okubaayo okwokwebaza webale Honorable Mathias Mpuuga an event aimed at sanitizing the corruption scandal baategeka okusaba okwekweyozaako amasavu the chairperson of the organizing committee Pastor Abedi Bwanika n'omugalatiya Abedi Bwanika informed the nation that the Catholic Church would preside over the mass yagenda n'agamba nti ekereziya katolika eya Uganda entukuvu yegenda okusaba as a catholic nze ngo omukatuliki yani oyo ojoko nze nga father ojoko omukatuliki I am concerned that such an act would drag the church into the center of this scandal ndi mweraliikirivu nti kino kigenda kusitula kyaki yaffe nungi kigiteeke mu kavuyo kana akamasavu and compromise its position as a moral voice in our society ate kirebule eddoboozi lya kyaki
eriensa mu society oba mu munsi yaffe. There have also been questions as to why the Catholic Church, which has always been vocal on matters of morality, has this time been conspicuously silent. Era yeewuunya lwaki church ku mulundi guno ebadde emanyikiddwa nnyo okuvaayo mu kulwanirira ku nsonga nga zino evunise emimwa esirise teyogera ku nsonga eno. Is it because the person at the center of this scandal is a Muganda just like the Archbishop? Nanti olaba bye nakugambye. Father Ojoko agamba musirise kubanga omuntu ali mu nsonga eno Muganda nga gwa Archbishop. Kati olaba ndi obukadde kyutasalawo okugamba kati Ojoko agamba Ssaabalabirizi nti lwakuba gw'oli Muganda. Tugende. Aha. If this scandal involved someone from northern Uganda. Sengeso andozo labye. Sengeso ngeno yali ekwata ku muntu avenguru. Would the church be this silent? Kereziya yandibadde ensirifu nga bwensirise kati. Does the Catholic Church in Uganda only find corruption wrong when the person is involved and from other tribes? Church ya Uganda oba obukatuki bwe Uganda busanga ng'ensonga nkyamu ng'omuntu ali mu nsonga eyo tava mu Buganda. While the church has a duty to shepherd all the flock, church erina obuvunaanyizibwa okulabirira abagoberezi bonna. It also has a duty to stand up for morality. Era erina erina olukusa oba erina morality kyeki? Empisa. Erina obwensa. Erina eddimu ery'okulabirira empisa mu bantu bonna. Yes. And for the church to provide leadership on these fronts, it must not be used as a hiding place for the corrupt. Church terina kwekekerwamu bantu balidde masavu ga ggwanga, balidde enguzi, babye sente za ggwanga. My appeal to your grace, okusaba kwange eri omutukuvu, is that you exercise your apostolic authority to prevail on all Catholic priests not to participate in this scandal. Nsaba okozesa obuyinza bwo Katonda bwe yakuwa n'eggwanga lino ogaana abafaaza bonna okusaba ku lunaku olwo. And if they are to do so, ojoka akoza atya? And if they are to do ate so, senga bagenda maso ne basava, it should be precedented by a commitment from Mr. Mpuuga to repent and seek forgiveness before God and Uganda and Suzuman is told. Tekugenda kubeera kusaba busabi wabula omukulu ow'ekitiibwa omuteketeeke asooka agende omukale akantu yejjuse olwo basooke bagende mu maaso bamusabire kulwasenyeze yabba kulw'enguzi katikatikyobivunula kanziremu nze soo tojja kunteekamu bi to repent and seek forgiveness before God and Ugandans whose money he stole. Vunula nga wenjogera yenenye asabe Katonda amusonyiwe ne bannayuganda ku lw'amasavu gwe yeesiiga. Whose money he stole? Chidem. Kurama savu ge yalia. Tambi. Kari mufunu zori vije junior. Renda, renda, renda. The Catholic Church risks losing its credibility as a voice of morality if it is seen to condone corruption. Church, sengege na maso no kusala kuno. Egenda kubi bwamwe bituli. And give cover to persons seeking to sanitize themselves after stealing from the egenda kubibwamu ebituli nga ekitongole ekiriwo okuwa obwebudamu ku bantu abeesiza amasavu g'eggwanga. Father ani oyo? Father Francis Ojoko. Naye father alina w'ayogeddemu neŋŋamba ffe ng'abaganda atuyisizaamu bubi. Mutuufu. Alina w'agambye nti sebo omuntu abeera mubi nga abbye si Muganda. Okitegeera. Neŋŋamba olaba abantu ebya tribe ne religion. Yes. Kyenkugambye. Bane father naye mukuwandiika. Alaze okunyolwa ng'alinga agamba nti senga abadde wagwanga ng'ati bishop oyo musajja mutuufu omanyi naye olumuza father naye abaddeyo n'agamba naye senga ati bishop senga omuntu eyakikoze abadde opio opio oba opolot mark senga kyakyerekaana yaya oba okitegeera. So these are bitter but facts ziri bitter nnyo ziruma. All that was supposed to be solved muka meeting honorable Kyagulanyi ke yayita webale nnyo kakati waliwo okwatagana wakati wa tribe ne catholic wano eddiini fenga abaganda fenga abakatolic kakati omusajja oli mukatolic weri naye wagwanga ddala naye agambye fe abakatolic b'eggulu tubakubanga akikoze weewaffe oba okitegeera ate nga mutuufu oba okiraba so nga kyagezaako okuteekamu owekitiibwa owekisa His grace. Archbishop. Yes. Kwe kubeera nti nno waliwo
ensonga eno we bagikwatiramu obulala bonga bo abatwala kubanga abajjukizza nti bannange tudde mu kemabiga kinagambye luli nti nze nfa jamu katoliki nga buli we twasabanga ku nsonga z'eggwanga nga bafaza beeyo boogera oba kitegeera n'ennaku zino okusirika kungi ate ku eno ensonga kubadde kuyitirivu silence ebadde eri felt from bakitaffe abatutwala mu ddiini yaffe kati omukulu abadde atujjukiza mbannange naga tujjukire nti eddiini y'obukatuliki yaffe fenna n'eddiini endala zibadde zikyali sectors entonotono ezibadde zirimu abantu abalimu ensa era zivumirira ebikolwa nga bino yabakatuliki nja jeyimirira kebadde ekyali mukokunsa kuba jjuzi twalaba omusajja yali hirozidde eyamala okusaba n'agamba ayi mukama katonda wange pulezidenti nsalayo emmotoka tuyingira 2026 netugamba bannaayo n'obusiramu obusiramu bwennyininnyini nabwo bwambe bubadde buvangayo era tubadde wano nkucelebratinga idi y'ebisolo walaba bambi nga boogera ku nsonga ezo okitegeera so abatutwala mu madiini abamu tebanaakuba nga beerabira buvunaanyizibwa bwabwe ne bannaffe abala bali so silenti naye ku mulundi guno njagamba nja kwebaza pulezidenti Bobi Wine nti yatandika debate buli omu n'amuvuma naye wetuli wano olwaleero it is a topic of discussion the subject matter mu ggwanga lyonna from all levels nowooza kati tugende wali ku BMP kuba eno twagibalanga enguzi abamu ne bajja ffe ng'abaganda nze nga nsereko nyinza ntya okutema gundi nze nga omutegeke ffe ng'abaki kati BMP abasatu banamuju akamba nemutembuli Yusuf ne bakwatibwa yes ne tugamba no president Museveni alabika naye awulidde ne mpulira kama awulidde nti basanga akawumbi ewo mubaka akawumbi munju ntambi akawumbi kajjamu munju basi nemikwesese naye nenzijukirako sikande endala waliwo omusajja bamuyita obanga jamwa chanda ojjukiramu naye bagamba basima nga mu nyumba ye nga mulimu kesi y'abafugo oba bikibiki nga naye ejjudde esente ebiwulire twebyali awo twabiwulira oba yalingawa omusajja oyo yali w'amaanyi nnyo edda simanyi ali mukomera oba bamutaka naye ekomera yalwayo bambi kitegeeza abantu balina ddala sente mu nyumba zaabwekikwewunyisa ziba zikolayo ki anti sente ezitali mu makubo matuufu kugamba kyembadde nzija woziterayo wali eri okutayuno bingi bangi boba ogenda okubeera ngaokola kyolwayizingira eyebrows abeere nga beebuuza kati kiba kiddako waliwo omusajja omu yatunyumiza bano abafuuyira abategeda abafuuyira ebikufumigation ng'akubibwa essimu nosomaka gwalina 2014 oba 13 ng'akubibwa essimu naye amugamba waliwo kaddiiri wano ogenda kubaako ennyumba y'omukulu gy'ofuuyira omusajja yali afuuya neyeewuunya ng'ebiku yali yabimanyira mu bantambi yabeera mu nzigotta ku luno bamukubidde essimu nti noogenda kololo eyo omusajja n'agenda webali yamusuubiza okumupiikinga naye amugamba yeggwe gundi yeyenzeyenze buli kimu okirina nti yesi nkirina naye amugamba kyetugenda okukola totya naye tugenda kusiba amaaso we are going to blindfold you tubeko wetukola ki wetukutwala totya tetukuwambye era beera muki beera mukkakkamu musajja yali atiddemu n'amala n'aguma ne bamuvuga bagenda okukamuggyako ng'ali mu kasitoowa kasitoowa nkalimu sente empitirivu neyamuggyako weebati neyamugamba ogenda kuba ofuwafuwo nga sente zeepanze ziri mu kasitoowa ngaalina fuwa kuobwo bunabubibubibiki musajja yagamba yatya teyafuwa yafuwa naye ngamba yatya kyalabye omanye okulengera sente nga ziri awo mpitirivu abantu banyumya agaboozi waliwo eyaŋŋamba waliwo omukulu omu ewuwe waliyo zi ATM nzitya ATM ngawo nogenda nti sente gundi ndi oli yeewaka ateeka sente mu ATM ewaka waliwo zi ATM nga ziri waka anyigamunyiziwo oti nolaba kalisiti nekafuluma ono nebagamba alina petrol station ewaka abantu babirina kati yeyo eri ggwanga lyaffe ki uganda ga omuntu abeera ne ATM mu nyumba ye kakati abakulu bano sise namuju werwengo yusufu mutembuli wa bunyole east bunyole seaba gravity omutujju
Paul akamba ye yono gwe baddamu okukwata ku lwokutaano gwe tubali tunyumyako walinga shetandika yabaye akamala okuwewa bbeiro nebamukwata n'essaawa zino gwe tujjidde ku mpewo olunaku olwaleero nga teyamanyi mayitirege olunaku olwajjo ababaka Cisse Namujju ne Yusuf Mutembuli bakomezeddwawo mu kkooti ewozesa abakenuz anti-corruption court. Cisse Namujju ye yatadde akatambi ng'ali mu kkomera ate ng'ali kuba dansi tayinza butalumya abantu kuba obeera n'akawumbi mu kaashi mu nnyumba yo ng'okalina mu kaashi kakira bekale mu compound bayinza okusimaasima mu kubinyanga lwe yaziikaziika tebatwalayo embwa tesobola kusinifinga sinifinga neziwunyiza wunyiriza abantu balina se balina kakati batwala ejjo mu anti-corruption court mwabaddemu ne looya wa Akamba yakiikiriddwa looya we yeyazze ani looya we simuma musajja yali awo kanso kanso yenga kyabuuza kooti kooti twagala muntu waffe kira muntu waffe tetumulabako kooti mulina okubanga mubako kyemwogera ku nsonga eyo kakati ekyalese drama mu kooti but defense aba Cisse Namujju ne Mutembuli babadde kyebazze okubanga bawoza nga kiri in line with amateeka ga anti-corruption babire nga bafuna bail oludda olwabi the prosecution yo weyazze n'esaba kooti omusango guno guve mu anti-corruption gugende mu high court bali nga tebaati kyetegeddetekedde omulamuzi ne bwatyo n'ayisa era mu mpaaba yaabwe wano bagambye nti omusango guno okumanya gw'amaanyi nnyo tegulina kukozesebwa wano mu anti-corruption ekisooka waliwo hotel surveillance footage eraga abakulu bano nga basisinkana chairperson wa Uganda Human Rights Commission Mariam Wangadya kusisinkana ne bagamba n'ekyokubiri balina recordings ezaabaweebwa mama Wangadya ntino Wangadya yali very suspicious from day one era agenda okuba meetinga recording ebeera mu kikondoolo na recording amaloboozi bagalina n'ekyokusatu waliwo phone conversations ezatapingibwa mu baana abasatu n'oli owookuna nti obujulizi obwo buli so prime bwa waggulu nnyo kooti eno tegenda kubanga esobola tugende bali mu high court era abakulu we batyo ne babongerako obunyogoga bwabwe ne babazzaayo okitegeera omukulu ye kooti neeyise ya anti-corruption Akamba emwagala nga 21 naye begenda mujja wasimanyi poliisi temanyija ate eyogera Polisi yanalabyeko ku ntoki yakoze. Yakyusiza mu motoka kati kyali drone kati nuwa. Nuwa. Kati nuwa yafunye obuzibu. Polisi yo enanga amubuuza amatama ntengo. Agamba tanabitegeera. Sitegeera. But those are all delaying tactics. I know. Of course polisi yaliwo eremanyi. Kizibu abantu okubeera mu casual. Ne mu raiding a court. Ne mu raiding a court. Ku bantu abamanyi. Ne wata abawo wadde basasi gafudani. Prison nayo erina okugamba bannayo omuzibu waffe bamutwala. Police nayo kwegamba yes it has to be security kati tuba tukyali kwabo olunaku olwajjo si emande omukulu amanyiddwa nga Michael Mawanda onono nga MP wa Igara East wapirawo mupirawo luzakola why PLU gede bulungi si bajita pirawo PLU kidde mbuluji PLU saga shonje kolenze kakusakuro kubi nandi PLU se bajita pirawo ayi PLU Bati malayo bati awali nga ogamba nti sako bichi okay Piero yu yes ono ye director wa mobilize pulwe awe muve ko yaja kutomeza Piero yu gutsomenga we chidi kale asaje ba Piero yu tugende ba mama ye director wa mobilization umwami yani Michael Mawanda Michael Mawanda na atamumanyi bulungi ojukira wiki sasa tweziise omukulu malingo mu Frank Gashumba Ani? Malingumu. Linnya lya wakati lili M. Malingumu? Malingumu. Ye Frank M. Gashumba. Kati M is silent for Malingumu. Ngoli wewunya. Ine nice. Ine uli nana kona ye. Uo, joko mamugwanga ina wadu wabira na manja gawe. Tuzi ya kuhuli natu uli le ntambi. Antanasiyo. Frank. Kakati omukulu. Yes. Omukulu ono. Yeri ya mavandime. Nigashumba lya bavandimwe. Nigashumba lya bavandimwe. Njo manyi lya baganda we. Ah neka nawe. Frank anganze Frank then Nigashumba mali ngumu. Okay. Yes. Nga we. Si muganda we Masaka. Vila Maria. Vila Maria. Uli Jones manyi Gashumba lya Vila Maria.
Tugende. Kakati, Michael Mawandono, mbade mkujukiza, I want to profile him, mtuwa mtegele getu nyumi yako. Yawandi kila Frank Gashumbe barua ajye mu kachiko k'ebyempisa mukangavule oluvannyuma lwa Gashumbe okuvaayo okubaako abakulu byateeka ku nninga ku insecurity yaliwo akaseera ako. Bana abaali bakubateke. Nga mu bakulu Gashumbe badaba nagamba General Muhoozi toyina byokuuma. Alenga General Muhoozi ye chairman waki wa PLU. Kati oli Michael Mawanda ye nga akulira. Ali kachiko kebyempisa ataku ya mobilization nawandike barua. Naga Gashumba gwijangu Gashumba nalyo kamu waga amuwa ebibye. Barua ya muddamu. Era nsaba kusoma paragraph ya sembere oddala. Barua ji yawandikira Mawanda ono. Kwa hiyo mpamvu saka tujiitemu yonna. Ne wona wasingo kunkwatako wewa. No. Pana ya nyando go buntu bwango kuvamu kakano. Barua yonjukira yalimu kambwe yali mukambwe nagamba ne wa bava mu piro pero yu nagamba mu pulu piero yu yes katika nkusomela wanonga uvunula just paragraph m kali amazo kuandika bilibyo nabyo nabyo na sima mamali okuba ebitole byo muchere ne nyama we bale yeye barua yaga shube kambwe genda mas wanu kusemba ya gamba since you are busy summoning me. Olimu olieyo wefumitirizo mpita. Gwe Mawanda. When are you summoning your friend a minister? Kansoke mara kuteleza muko wano. Eno. Okay. Tugende. When are you summoning your friend a minister? Oita the minister mukwano go minister. Who embarrassed Piero mobilizers? Who stole rice and meat at an event? Si yeye yokuba eyabbe ebitole byomuchere. Kati agamba Mawanda. Oli bizo mpita ita. Oyita anze Gashumba. Oyita di minister yatuswaza ku mukoro. Eyabbe ebifi byomuchere. Si yeye gwe bagamba nti yasanga supu awanansi mukatale namuuta. Yoyo. Yali amazovu okudda muche chimu. Simumanyi. Teyamwogera linyo. Teyamwogera. Nadamu nagamba, how can a so called honorable minister? Oyinza otya okubanga oli minister. A person of such titles nomuntu ayina ebitiibwa ebyo byonna turn himself into a mere petty thief of rice and meat okufuuka omubbi wa supu w'abannansi mu katale meant for feeding peasants at a public gathering yayina okuliisa abannansi nga bazze mu lukuŋŋaana. Prayers alone cannot save this country esaala yokka nga tekuli kyakulya ye naye kuŋŋaana za Piero wabeerayo n'emmere. By the way ebe baluma abawagiza oba simanyi ayongera by the way. Ate bannaye n'ekirala. Tell us. Tubuulire. When will you appear before CID for corruption and theft? Gwe mukuluma wanda ogenda ddi ku CID kubikunoonyerezebwako olw'obuli bw'enguzi n'obubbi. Nga Gashumba yagamba ffe. Of cooperative money meant for compensation of poor people. Olw'essente za ebitongole. Ebyobwegasi. Ebyalina okuyamba abanaku. To the tune of Ugandan shillings, 164 billion. Neka mboze kusoko nileke sija binyonyola. Wanoburi ya baba bilioni chichi. Aba mbi tebacha alina musa yonna kati babira mu buwumbi. Wanu point chichi? 164 obuwumbi. Chikumi. Nkaga mubuna. Okusinzira kwani? Kugashumba. Mubaruwa chi? Eyo kuyombera omuchere ne zibye nyama. Tuno ku mwembe omuntu akasala mu bwati. Nibagamba banaye ntambi wawairiza. Gashumba yabi wandi. Yasoko kola chi whistle blowing eri public eno kubimanya. Na ye ne mu Uganda ndoza sente nyingi abantu babuumbi. Babu bila dala. Kati Gashumba atulegeza fe public. Ne we de eri mu circles. Yali byayita dda. Ye yali amanyi kubaga Gashumba na ali connected. Amanyi. Ye kupingira mukumanya. Ngena mu December 2023. December 2023. Ono tovunula baluwa nkubulira. Mbulira. Ebaluwa ya wedde. December 2023. Committee yatuula. Probe chechi kusiwe kunonyereza obubbi. Baagituma the mwine mpaka probe committee. Yatuula n'ekinoonyereza n'egamba nti bilioni 48 zaali zimaze okuyisibwamu. Mu sente ezali zino genda eri cooperative various cooperatives ezenja ulo. Kikatugabe zali bilioni nga 2 baine bongera mu meka ana munana eyo netula wabula nga 13 December 2023 sokoleke nenda kukwata mu speed. Yes bali abasatu eh bali bayongera mu za human rights 20%.
Ngana huo mwongira huo mwumbi wabu. Nono mkulu na ye chigambi wa mbajeti zile za asomwa. Yes. Yari ya yongira muna ye. Aha. Yee, chitegeza. Chokula wabu njyo kugamba, yenzibe mpya. Chechiri chenari kugamba, sanctions weza jari ngamba katiba dono hagina lekele hawa okutuwa. Fomuntu wa omunansi, hagina kuongero kamwa. Ababi baso olo kufuna kwebana ba. Chitofu. Abasajja ababira mu budget. Yes, they are very smart nowadays. How do you budget not take amunezo okubba banaye? What to say? Kati mwana watu ekyewonyisa otadde mwezo okubba. Ate ne zibagande kale kati zozo za kubba za kola. Ne ku mulimu ne babako. Babe mirundi eji. Ebiri nokusinga olumu. December 13, 2023. Parliament yatula. Gundi eno report neyisibwa nga tebaji debate nzeeko wadde yali ya kuinforminga Anita Mungu ategeeze era mu bigambo bayagamba naagamba pasija muogeza ku runo tamuogeza moleke yabagamba nti ba MPs mwena mwena amanya gamwe galabikidde mu report eno bilioni 16.4 ezabadde gisigino bela mu cooperative compensation muvuyo guno amanya kwegali era mwetegedde chemba saba chemba saba temulinda police kujja temulinda nduru zigenda kubwa abazane rubantambi mwetegedde era sigenda basanguliza wano mugende yo mukama mugende mpola mpola mukonkone wa CID ntigwani ze Michael Mawanda. Nzi ogambi oliwa mitano. Tukale tugendera. Nti chechi kulese mukuru. Wai waliwe nsongezi wangaye muno najira mbade nzi okwewa. Mbade nzi ze. Nkubulire mu. Yabagamba Anita Among nti banenzo kusinzira kubiba mpadde. Sola kubataasa. Chemba mukola. Kubanga bamazo kopingira IGigi, bakopingide CID ne DPP. Yajina misina je nauli denti ba mu piba dali so okulinyo obunyonye misina je that is December imagine tuli mu chi June tuli mu June kati tensonge ne badde mu corridors emyezi mukaga wabula ekibadde kijidire yingisiza amangu mu kulozo kwange wabaddenga wabantu ensonge yonga wezijja zibaka ngeze bulankana mu kwao that like they found ways of getting along mother to be literal, they were getting away with murder on multiple times. So they thought even this one, they'll find ways of getting away with murder. Kati obuzibu obujja buvaawa. Parliamentary exhibition. Eyayanika. Mathias wa akwatibwako. Emiwunyo ne gisituka. Pressure. Yeyongera. Sanctions zitandika okujja. Sanctions wezijja. Ziprobing apa kumali abama abati. Neba webyabo. Zijja ku speaker ne zimuwa ebibye. Chita sovereignty y'eggwanga okulaga nti no yo tribunals tezikola. Pressure ebeera y'amaanyi ebeereta international diplomacy ne image ya kipande ky'ensi yonna. Kakati awo omukulu wakulira state of the national address ku lwokuna luli n'agamba yafunye ki? Obujulizi bwonna. Nega yali yabufuna dda. Ate amanyi ofuna obujulizi n'ateeka wandi baasaaye. N'akulinda diwo olyefuula omugezi. Yali yabufunira nasika olw'ensonga naye y'omu ku bantu abasinze okuyimirizawo corruption mu ggwanga erya Uganda atya nannyonnyola abantu ne mbagamba nti mu 2025 nga tugenda okugyawo ekkomo ku bisanja term limits omu ku bantu abaali basinze okubanga baziwakanya yakomawo ate n'atubuulira nti waliwo ekyojja mu mire ekyabaweereddwa ku Musa Courts okitegeera age limit nekola ki neyita tudde ku term limit term limit 2.5 age limit 2.17 what happened okitegeera twali mu bintu byebimu the 29 million ezayisibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu yazzaayo jjukira abiri ago oba okitegeera tugende mu kulonda ba speaker naye kitegeeza tugende mu zibayita zi handshake ekitegeeza mu ggwanga lino tewali institution nzibi kusinga parliament ya ggwanga lino ebitongole ebibba naye it had become the normal. Even the last person yani badenga bakwata ko ngolumu na yayi nengi lija akola chi. Supervisor bino kosasa biche. Ngaye azanyira mu politics. Kati bano bade balowoza. Yigenda okubeera emmanya y'enkoko. Kumbe akatambika Robert Kyagulanyi Ssentamu yakola chi.
Yakasoma. Yakasoma na mtu na bitabula izizinga mukwaya Robert Wenseta muyingira mu kintu kya basajja nachikuba. Obo kiraba. Kwa mane byokuzayo se byagamba abantu. Ye yasoko chikola bazayo. Abala bazayo. Abantu batandiko gamba abantu bange ngenda bagulira mu emmere. Zengenda bagulira muchi. Yakugamba zayo. Kina gambi corruption tulino musomesa abantu. Corruption na jamu forms nyingi nyo. Okiraba. So I can authoritatively say without any fear of contradiction, President Yoweri Kaguta Museveni, politics are muzanyisiza nnyo bintu bya ssente. Situations ze njawulo. Nganabamu kuba bakabe benyinyini, bibabayo ne bakola okwasanguza okwo. Juza wo yagamba nti kati ali mukutereeza yanatera okugenda. Katusabe. Wesanga kati yakutoyo n'agamba. Maybe. Bwe mba ŋŋenda nina olekanga ensingi njikirininze bulungi. Maybe ffe we tuli okukola ki okubanga tulaba. Era. Era senga kikola tujja mu ebaza. Tujja tukuba engalo. Kubota tumulina akomuzi. Era process eni yabasise namuju ffe tujagala tunamukubirira engalo nga omulamuzi amaze oku. Kuba tulabye bangi abaddemu ebyo ebintu ne batuka ne bavaayo. Ffe era President Museveni olunaku lwagenda okukeera kino kiyinza kennyini nja kukubira essimu nkugambe. Jangu tukolesho nga twebaza omusajja. Wenebeera mu mantu tujja kukola ku mande kuulu. Tetujja linda lwakubiri. Tumwebalizeewo. Kuba ffe tetulina buzibu. Tetulinaako buzibu. Just tugamba nti eno enkola nkyamu eno. Webale nnyo. Kakati munaye bakwano baabwe Michael Mawanda. Nebwe buli muntu omusuula mukwano gwange. Nze nina emikwano emeka. Olina bwanika mukwano gwo nnyo. Era kukubira ku ssimu ekiro nagala ntambye otomukyaza. Ndeka ntambi ndekera ddala. Tonsibyako matu gago ndikundisa be namugo. Okitegedde. Kati munaye okubiri gwe bamukutte naye. Bamuyita Ignatius wa Makayu. Naye omanyi sinewunyisa. Yewe bulambuli. Kinewunyisa kiri kimu. Ababaka abo abasinga okulya ssente okimanyi tetubawulirako nga bateesa. Tetubamanyi na mukuteesa kwa ggwanga lino. Kati nno omanyi bambi cooperative gye baali banyaze kuba wano ku charge sheet. Gye nasomoddeko ebiyinza okubavunwano. One, alleged theft. Ogezaako okubba. Corruption obulabbayi. And intention to fraud. Ogezaako okufera. Aba Buyaka Growers Cooperative. Funds za zibaida government. Ate buli wawulira ebyo nti Buyaka Growers. Baba baavu abekunganyiza. Wo veterans. Banazirwanako. Bebo Gashumba yasoka nabitugamba tuloza ali mu kuzannya ntalozi. Kumbe Gashumba era denka kubira ku bugalo Franco. Franco. Tudde wa tudde ku lubiji tugende ku Nema. Nema. Madde mulwadde nga ndi wansi nga ndaba emiranga abantu bakaaba. Awo ne bangamba se final channel nga zine ensonga temuzogera ko mwalidde. Konza ate kati twalidde ki? Nema lubiji story ki? Ndi confused ku bintu bya Lubiji. Ekisooka obutonde bw'ensi bwetaagisa okukuumibwa. Yes. Kyo kituufu. Naye ate Lubiji n'ennema engeri gy'ekolamu ebintu yeewuunyisa. Abantu abalina ebyapa okuva mu Buganda Land Board. Ebyapa byamayiga. Nkyo biyita byamayiga. Si yabireeta kyapa mu ngalo. Yabireeta. Abantu babirina. Abantu bagamba badde bawa obusuulu. Kitegeeza gwe obadde olaga nti gwe owner w'ettaka. Ekirala buli emyaka gye babaddewo mingi. Tulaba factory ezisimbibwa ffe be tuli b'emukono. Namanve lwali Lutobazi. Kati bagiyita Namanve Industrial Park. Mukono Industrial Park eri ewali Kampala Cement. Yali Ntobazi wayitamu omuggo ogugenda kusezibwa. Kati mulimu Industrial Park. Kali nagenze okulaba ate bamenya ab'e Lubiji. Oba nematakkiriza abaavu mu Ntobazi. Ejja tulowoozesa ebintu ng'ebifaanaganako weebityo. Bitwandiyagadde okuba nga tulowooza. Kuba ekisooka nange ng'omuntu nandiyagadde obutonde bwonna bonna we buli bubeere nga bukuumibwa butiribiri. Tulina okufuna effects zaabwe kuba nti mbi nnyo. Ate era singa kukosa abo abawugenzeemu. Ffenna butukosa. Oba okitegeera. So tulina obukuuma butiribiri ng'oggyeeko Nema naffe ng'abantu. Kisookera ku ffe n'obeera osudde kaveera. Naye omuntu azimba kalina mu Ntobazi. Aba alina kizibu ki naye? Kati ekisookera ddala Nema omulimu gwayo ki? Kukuuma. Preserving and protecting natural resources. Yes. Si kyekyo? Kyagita National Environment Management Authority. Authority. Nema webeera nga omulimu gwayo kubanga kukuuma.
environments zemu kubera ngazi zikozisebwa mu ebichamu ngakozo mu muri wetlands ebaddenga ruddawa in the first place abantu ngabe one okwencroaching ku wetland because you're saying an environment management authority authority ino buyinza nti abo tebajja kwesenza eri taka it is a wetland it was gazetted as a wetland toziza ku Uganda ngawe tujiraba where people are fighting for survival omuntu ajja kujja yesenza abantu abe ngatalina wa kugenda walala ngawe kiri sawa zino nti mukubagobawo tiraba wadi alternative wa kulaga awali gazetted era bagenda kusanga bagenze mu lutobazo olala for example oba kitegira ne in the first place okirizo utya kiberewo kye kibuzo number 1 era kiberawo kitya ekyo kubiri lwaki authorities nga zino tezikola roles zazo okuziiza ekyo kuyamba kunema lubiji gye tuwogerako eri wano tandikira na road na muwe wacho we watire no netaka libagamba nti no lyakabaka Buganda Land Board abantu abadde bajayo buli city bwabwe tuwo busuru taka lyakabaka Buganda Land Board acting nga managing properties za kabaka ezenjawulo amemuli no no ekyewunyisa waliwo enjawulo wakati we taka lyakabaka ne taka lya Buganda Land Board Buganda Land Board lyakabaka lyonna Buganda Land Board yo eyambako kubanga eriddukanya lyonna kutizi Buganda Land Board nga iyo gye bateekawo okubanga erirondoola yekkirizaako abalina disitamako scouting and what bikiri kibe na byonna weekiri ekyo yo just management authority naye ku side ya Buganda managinga properties zaayo ng'ettaka kati obuzibu bwe nasinza okusanga mu kintu kino badde nkubuuza authorities zino ku mutwe naine yali azimbye ku nnyumba ng'ogizimbye omanyi emisoso mwoyita okubanga otekawo structure eyo olina okufuna approval plan okitegeera kitegeeza KCCA ebeera waawo Uganda National Roads Authority UNURA ebeera waawo olina okuba nga ovisitingayo era nabo ne bajja ne bavisitinga but most of those houses ze baamenya you can see they are not planned anti kati mulimu eziri planned mulimu eziri planned naye nze my worry is nti basikwota bano abatono abajjako abakolawo ghetto in the long run even they don't harm the swamp that much nze ndabyeko wojja nolaba swamp omusajja naleeta dikowa nettaka nga byokka byokka byayiwewo okujjawo entobazi bizimba akedi mu kibuga those are the grave people abajja ne bateeka ne baziba amazzi ne bagasindika eri entobazi jjukira entobazi nayo eringa muddo ejeekula buli ono bajja nayiwe ettaka n'adikowa entobazi nevaawo tevaawo negenda esembera ku lukalu kati osanga nga entobazi eyali ekoma wano etandise okugenda nga egenda ewalala mu banaku kati pointi yange gyemba njagala okuleeta ya organizations ezitakoze emirimu zaazo mwabo mbadde gamba nti washimbadde nditamu zo authorities nga KCCA ngazi umeme ezigabira abantu amasanyalaze ngazi national water ngazi UNURA nti muli mubaddemu ennyumba ezibadde demolished naye ngoli akulaga yagenda mu buli office yonna yonna yes alina biro ya mazi alina yaka alina kitegeeza all other authorities yes kubanga ne facilitatinga abantu bano okubeerawo yes nti singa baba genda kuwa amasanyalaze bajja buli kimu bakikugamba naki kati waliwo there is no coordination wakati w'ebitongole bino n'ogatako ne NEMA n'ogatako ne Buganda Land Board n'ogatako ne Uganda Land Commission patya kansoke nkusomera ekiwandiiko ate nga ogenda soma naye nga ate tolina bw'ofuna services zino nga you don't show ownership of land amazzi galina olina okuba ne taito yes amasanyalaze olina okuba nakyo like you have to show ownership ng'oleta service ezo kitegeeza bana abantu you can't be in the swamp nga gwe first land road era buli kimu asanze gwe wagesikira amazzi gwe wagesikira tolina plan ya KCCA we are they natoba wasendeza fezo so me tuandike kati Buganda Land Board ya nayo nonso onosa sirazani logena kumalake je nkolera Buganda Land Board jo kolera ah si je nkolera neema oboli wa Buganda Land Board ndeka Buganda Land Board omkulu Jim Spire Senton eh Jim Spire yawandise
waliwo mchalo ono video kafana kana madoka la nkatambula ko mchalo ya demolishing dwa ennyumba ze ngasigaza ko nkoko yo kaja akutte mchalo omukadde ogenda kampa ndakaku kansindikire ku WhatsApp tukatereya abantu omuchalo ono yawandise nalaga endagaano gye yakola ne Buganda Land Board okitegeera nalaga engeri gye yasasulanga mu Buganda Land Board obusuulu era bwo buno obulaba akadenga gye yabusasula mukulu Jimmy Spire n'atutayo n'agamba nti bannange what should we make of this case mukyala yenna muddu tugenda kikolera ki y'omu ku bakyala bamanyedde ennyimba ze abannema nti zazimbibwa mu bukyamu ku lutobazi documents ze ziraga nti yafuna clearance okuva Nansana Town Council yagendayo era neyamukakasa nga rightful owner okitegeera of the kibanja ennyumba yo kwebadde Nansana Town Council nemu recommending agende mu Buganda Land Board aregistering we yatuukayo mu Buganda Land Board na registering era badde nga asasula obusuulu okuva 2009 netwebuuza do our land offices work together kiki kyandi nkubuuza zona zikolera wamu ekyokubiri kiki ekituuka kuba victims nga bano ngayise mu buli kimu kyona tusa gikoze nimundi mumolishing ennyumba okitegeera then tuvunaanaani kakati Buganda Land Board nemuddamu ddamu mu Luganda kati nze owekitiibwa ani awo wa Buganda Land Board awo kibaya bimale ge owekitiibwa omuteeketeeke unfortunately ekyennaku we can't protect people who settled in wetlands against our advice tetusobola kukuuma bantu bagenda mu ntobazi nga balemeddwa okuwuliriza amagezi gaffe when we ask them to get NEMA approval first bwe tubagamba bafune ebbaluwa okuva mu NEMA first before we regularize them nga tetunababakkiriza they run to LOCs and get illegal agreements and settle badduka mu LOC ne bafuna ebbaluwa enjigirire imagine we have always and we always continue to warn our people so called indeko oyo ayogera wat wakitiibwa mu Buganda Land Board ayogera ati ati achaka kaunti ya ajirina we have always and will always continue to warn our people tuze tugamba abantu era tujja sigalanga tubalabula against settling in wetlands without the consent of NEMA obutagenda mu ntobazi nga tafunye bukusa kuva mu NEMA hopefully they will head to our advice ndowooza baliwulira ate obusuulu babadde bamuwa okitegedde kati ye agamba kale tukkiriza mukoze ebikyamu naye obusuulu mubutuwe siti webale nnyo oba okiraba mu explanation yabo bagamba kabaka ya owning land eyo ya kabaka okitegeera era they are valid bibanja owners babakkiriza nti kuliko bananyini bibanja abaddala on the land ababadde bajangako obusuulu labadde contradiction ettaka lyani lya kabaka era kuliko ab'ebibanja abaddala be badde bajangako obusuulu okitegeera kati abo abaddala be baguza ku bantu bu poloti obutonotono ku kibanja bonga bagamba the confederation zikyeyongerayo but bano bananyini bananyini bibanja bano abadde basasula omusuulu they need NEMA approval before they develop their bibanja oba okitegeera the contradiction here kuliko ab'ebibanja abajjako obusuulu abalala bo babagamba ffe mutuwe ssente zaffe ebisigadde mudiringe nani nenema one wetland webali bakola constitution ya nti simanyi mwe kyalo kya mwe kiri fiwafe ebawo ewafe kyalo kya kiriko entobazi era tulimba kama yundi kati ate kati awe kibanja kya jja wange nga tulimye ke juni nema yeri no kunga amati tulimye ke juni ati kando buzibo buliwo buno the contradiction eh mu 1995 nga mu constitution ya fenga tujijira ne mu land act je bakola oba yali section ya kumeka eyagamba wetland zonna mu Uganda zivudde kuwa omuntu nti zane na wetland yo zize mu government as a public good eitagaza nazo si ekibanja kya jjajja ekikoma endoba ziwe zitandika nga tugamba komaawe nsike kule abantu abalaba kuno bajja kukimanya buli muntu alina ekyalo ewaabwe tolina ekyalo kiriko wetland kuliko n'oluzzi byonna byaffe kati nze nkubulira biri mu mateeka aga mateka gakole eno Kampala wetland mu mateka mu kusaininga 1995 constitution eyaddayo eri government nga yino kubanga ebirabirira then mu 98 ne bakola ennongoosereza mu amendment eyo ne bagamba tewaliwo muntu aliweebwa ttaka kulikolerako kintu kyonna kasabira nga witse wetland oba nacho resource kati fa abali n'ettaka nga liriko ekibanja okuva ku lusozi
paka muntobazi nga lutobazi nga si lutobazi wano wetu lyo labawo tolaba nti eri wansi wali echiko yes kati eri wansi wali echiko wali ono oluzi wali ono tusimba yo namba yuni wabayo lutobazi wona wafu anti wabayo lutobazi eyo wabayo wa government wafu wafu katika sonde amba temuli nacha alonga kuliko no lutobazi kuliko no oluzi atachalo chivuga katika tugende kuba na berubiji bere bya government ba mi musigale mu rubiji katika ngene ku berubiji chemba de gamba ku Buganda Land Board utubanga twa tukiriziganya mateeka gano nti by 1995 wetland zivude kuba individuals zize mu government eberengezo ezi managinga era yiwa approve omuntu ogenda kukolera kochi kitegeza ownership eritaka lino kukabaka ebere mu vuddeko kitegeza tolina kuwa busuru tolina genda abantu kubalanga basoloza ko busuru Now the contradiction here is Buganda Land Board abantu bade bajja ku busuru lwaki illegality already. Mm. Kale yo mukuchejjamu yebagamba ife etake eryo lyaffe. Era kuliko bitwakiriza nego gwe yakiriza ndanya yako nayo kubelako. Ato bino genda munnema. Kale nema wewe kusazizamu. Ale we yajja the compensation. Yali ngamba jangu tuline takale tuline okugula. Mbono lya kabaka eka milioni musanvu ngabo wae siri nataka naye era kabaka siri gula erere abuganda land board ekyo kubiri mu 20 kibanja mu 2019 ne manga iyo yakola act ye yayo Nema act 2019 ne bagamba bagena kudamba redeveloping structures ezo ziri ku wetlands okitegeera kakati abantu bamaze kubanga bazimba ke nyumba zaabo wetlands basasudde n'obusuulu bwabwe kati ogenda bagamba otabadde mba redeveloping already ku kintu ky'ogamba mu kiriro mu ki mu mateeka naye nga Buganda Land Board yesigali kujjako akasente kali kambuuze factory zino ezizimbiddwa mu wetland kuba abantu abadde balekana Starbucks sibiki bamenya nema ekkiriza ddi omuntu okubanga akulaakulanya olutobazi it is called selective eviction nti uwo tugambye wetland iyo gwe government era gwe ina kukiriziganya ko omuntu omuwolo okusago inga ahead iyo batago inga ahead ate gwe omu omuwadde ono for example nadi mpa abantu example nakola jo forest mall weri it is one of the green belts eza Kampala ate nga bagamba nti green belt tolina kuteka ko any structure because chigenda nayo manyinyi niyo oba tomumanyi manyinyi kinkugamba kati oyo ayinza kusabawo olukusa anti kati the contradiction ye kenyini yerukusa the contradiction alaba garden city laba forest mall wale banafa bakole kati gulina wa lugudu labasinga obansinga no bamanyi mu 2005 yali kansala mu Kampala omwami Godfrey Nyakana yayina flat ye ngeri bugolobi awo bugolobi party emu it is one of those nachivubo channel wetland kyebakola bakola buli kimu nagani bagikola ki nebagimenya kitegeera musajja wattu alwanyirwanya agambye tera agenda kunjako kintu sente zange nazikola mu bikonde enzimbi enyumba yange temugenda ginzijako aleesa abantu awo naku bbiri ab'ebikonde awo poliisi eze ngumi enyose infact yakuba ne osi yali osi waawo ago yakuba ekikonde awo onomusayine gwika yonda sikafu eyo gijjukira abaaliwo mujjukira then yamaliza bagikoona naye nga baliwo ebyapa ebirala ebyali byencroaching ku nakivubo channel eyo ebyalekebwawo this is selective tugende ku nnyanja munansonyi okuteekamu amannya naye new vision yakola report yenali nsoma mu 2022 I think and I can refer to new vision kukunonyereza ku yakola ku nnyanja Nalubaale structures ezizimbiddwa nga oli walu beach em kali kan sija jogera beach naye abajukira obulungi mu covid bali balese omale bamale omale bakwatibwe batwalibwe bafoke basita ba afrika ojukira omale Thames beach eyo uli yakule kisakate ki like the fence wakati mu nyanja nenga bakugamba nga bakuwa planning ogenda kubera nti oba okolera business offshore as Lake Victoria oba ne river yonna bakuwa ebipimo ti meters 10 toyina kubera ngo olina na mazi oba mita zero tokusinzira ku river oli yakwata nagera dala mu nyanja mu yazimba do you know what happens the effects of kuzimba no blocking you send flood zero si yes ngagende walala
ogenda okulaba ng'ennyanja olwoki baita ennyanja okusesema okubooga okubooga envenima neesesema yasesema mu covid okitegeera omukyala Sylvia Owori omumanyi yali azimba ennyumba kusaidiza is it gaba saidize eyo like Victoria awo yamulemesa ngamugamba ino biki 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 ebyo banema abo n'ebitongole ebirala bamulemesa amanyi ge baguzaawo mukubulire mukamagu omwogere ati omukama lwaki nze mwogera tomuleke nze kyemmanyi ku bintu bya nema bino obukulu oyo bamuguzaawo era ennyumba ye it is regarded one of the most expensive houses in Africa youtuber gye yajja n'akebera gijuku omutegendo oyo wegana odemaya bwe yajja omukulu oyo nema mukulu oyo mukulu oyo nyanja si yagenda neyingira mu nyumba najigamba go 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 najigoba so there are so many inconsistencies munyonya wa Weri Speak Resort kyali ki ntobazi kati kye kiriwo hotel kakati kyetwebuza naye nze kyenneebuuza maybe bagambe nti omunaku tabenga mu ntobazi kuba n'ogenda mu nsi eziri developed yezo olaba abantu bazimbira ddala paka ku nnyanja kwennyini naye ng'ate amazzi gali kirini like simanyi you have seen videos toda videos kangambe randani wange ebibuga bitukira ddala mu nnyanja for them maybe waliwo levels kwotuukanga bo being developed countries basobola gwe olabanga challenge weri they compromise and they allow for a coexistence nga natural resource weri nolinakulaga nti nengeri gyazimbe ne plan gyamu nebangini yabaleese wasolobawo structure nga natural resource it exists era nekola ogwayo naye nakola ki abani planning bwetu bwere nnaku zino ndowooza ekyo kyetulina okugenda abani planning kweri abannaku tukkirize nabadde mpa abantu example ye Dubai ezimbiddwa ku ddungu musenyu negwe imagine ogwo musenyu gwakubanga oli mu Africa ogwo muyitirivu era singa tebali kiriko oba okitegeere kubadde ogwo musenyu nauli ategukwata cement they have to import sand to build kati bwa musenyu gulinga ekyobulambuzi ate bazimba ekibuga ekyamaanyi ku musenyu mulimu n'ensi endala ng'ensi eri ku nnyanja naye nze kyenandirabye kuba nze nkubuulira kino ekintu olabaawo mu lubigi siwe wali gundi national water kati ne sewage corporation biki sewage plant awo gye baateekawo amusure bagobawo abantu abanaku abo si nti nno baagalawo olutobazi waliwo omugagga agenda okugenda agule waawo wonna awo kyetusinga okwagala ekyo kyo kyekigenda obaawo just give it time ojja kulaba myaka nga 5-6 bakugambe nti ate kati ono ye yamitinze standards zizonna ezizimbawo tukkirize nti abantu bano kale bwe bandibajjeewo nti basobola kubeera mu ntobazi kuba nabadde nkubuuza omuntu azimba atya kalina mu ntobazi ettaka n'amayinja g'oyiwa okuzimba mu ntobazi ku lukalu ozimba amaka ag'amaanyi kitegeeza let NEMA just pay these people because they also know behind it there is a rich man ayagalawo gemazima one will get compensated kijje kunze kino kigenda kubeera omunaku genda gwomanyi gyogenda okudda naye akabi akakirimu okimanyi lwaki ffe tuli concerned nnyo nti nze ntambi sigenda kweyagala nga mbeera kyanja omuntu tekyatuuse kunze omuntu gwe bajja wali mu lubigi agenda kuddawo teke zigenda kweyongera ffe tukyagenze out butayimbwa ateke kuba someone is fighting for something olaba omuntu nalabye omusajja yakutta abaana be basatu ng'enkuba etonya n'agamba abaana bano babadde basoma n'essomero baalimenye kati tudda mu kyalo naye ne transport simulina I felt pain. I know. Agambye. I know. Like okomawo abaana n'obagamba munnaye ennyumba yammwe teriiwo. Life has ended. Imagine. Today. Imagine. Lwakuba mukama abafrika yatukolanga tulina resistance of survival. Naye mubalala awo suicide cases zali baddewo mpitirivu. Olinga talina bulamu buddako. Nalabye ebintu ne ngamba. Olaba kati waliwo olutalo lwe Gaza ne Israel. Nalabye nga people have been reduced to the war in Gaza and Israel. Definitely. Ng'ebyalo babikoonye. Okubundabunda. Senyo yagenzeeyo. Tiyagasiye yavuze. Tibagala boogere n'abantu. Tusala ntoto. Okitegeera. Ekirala nze nfaayo nnyo singa tufuna solutions for this. Tukkiriziganyiza ffenna nze naawe n'abalabi. Tukkiriza entobazi zibeere protected. Let people be compensated. Tugamba the inconsistencies are, ne lwaki tufuulira bubi, nti bano bajjawo nti bakoze kikyamu wali n'oyishuwinga abalala bakolerewo ebintu oba okitegeera that is contradiction number one ekyokubiri mu nsi zonna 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 gavumenti ng'efa ku bantu baayo eyo kiba kyakubeerawo ekyo
wadde muba wadde babita batezo warning babita batezo mu technical term nuba mabaluwa gabaga eviction notice yabane bakuwa time nti myeze notice sat. Nagendo jisomako it was indicating 2021 but abantu binabuzizza ko bagaye bajifunye last month mu May so tubaba kweteka kumala that is if chitofu obachitegira ekirale kisembayo mu nsezi planning la abantu bazo omanya bano ngenda base tolingo kuba wano mu ndeba kamba twale oba ruddawa awadiadi awa watimbe ko chemba teka structure soka banayiza you understand but bana abantu obagobye without any option in their life after from there genda ku abantu abawade no busente bwawe mu nyumba abukubye no bubikirayo tubasobola na bujja yo big it was so brutal yes. To iza chikola munansi munno nga ne ba refugee baba wawe babera kitufu kati ato omuntu mwe refugee Uganda bebeza abavudde Kongo abavudde ruddawa Somalia ne bafunira okubera anti babalira ko covid bafuna abali bafuna na Afghanistan na wale babawe babera munansi owo abadde kusasula no musoro mitu byenjawulo kuba abamende mune business nga site kase gena ne bajakola ise butufu so omuntu watyo you have to give them option kale no bagamba anti let's compensate you move wano because nze nkubulira ntambi will be here ojja kulabanga wagenze wo mugagga taddewe ekintu ne matayinza kubanga egoba abantu kuzaawo nto bazi it can't happen Uganda joli mugende mumbi manyi it can't happen there is some man oba woman omugagga investor ayagalawo era yatuttewo anyway obadde kuda final channel nyongero baji kuzatuba tusibwako Almonta wa Enterprises Uganda Limited bakugamba nti gwe nayagala ettaka ateekeka n'akaseera poloti miliyoni 10 ejirako ekyapa ettaka nga teketeeke bulungi nnyo aba Almonta waawo bakubireko Haji Yasin Kiza musomi wa dduwa yakugamba ebizibu ebyenjawulo osobola omukubirako ku nnamba eyo ate era naawe ayagala ogende Canada nkugamba gwe guno omwezi gwenofunamu invitation letter yo okolagane bannaffe African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse, addiction, mental resilience n'ebirala ebiringa ebyo. Bannaffe mwenna abakoseddwa mu ngeri emu oba endala tubasaasidde nnyo. Eno bagiyita In Focus with Frank Ntambi. We out.